ekintu kyenjagala okuleka ku nsi kuno ng'ekirabo oba nkireke ligase yange kweritambulira nti mu kaseera Uganda eyo yali ekyuka nali omu ku bantu abasomesa bannayuganda policies we zitambula era nga bwe zikola okitegeera nga bwe zikola ne kituyambako okugula mindset yaffe okulaba ebintu nga bwe birina okubeera ne tutabeera nnyo ku bintu oba system byetuwa ne tutegeera ekintu kye bayita policies okitegeera kubanga senga bannayuganda generation eno tunasomesa generation eddako ne tubasomesa policies ne bazitegeera ne generation eyo nesomesa generation tugenda kufuna liberation kijyentegeza si yakujjako Museveni no oyo Museveni fe generation yaffe egenda mujjako era nga abulako myezi bwezi okuvaako naye tuyina liberation okwenunula mba police makers tetusobola kubadduka naye at least tugenda kufuna akatebe ku round table nga tuteesa buteesa nga tebatulagira oyo liberation gye tusobola okufuna mu nsi naye nabagamba teri asobola kulwanyisa bataano oshikira naye tusobola okulwana ne tufuna akatebe generation zaffe eziddako nga ziteesa nabo buteesa nga tebabalagira nga ffe batulagira muna Uganda najja ne mbasomesa ekintu kye bayita communism ne capitalism ne mbalaga engeri gye kikolamu era nabagamba nti West Africa awo mulinda akazibu akagenda okukola ki akagenda okutuukawo nebaza nnyo bannayuganda basharinga video zange zino nebaza bannayuganda abeekalakaasi ebweru thank you very much titusobodde okulwanyisa Museveni ne tumujja eno mu communism gyali agala okututwala ne tumuzaayo mu capitalism ne tumuzaayo kubanga obuzibu bwa communism bwe buno bwe nabagamba nzize mbasomesa ku Ibrahim Traore ne mbagamba Ibrahim Traore ne bachalibe is a curse to Africa kikolimo oyo mwana kikolimo nga basinga muwana ne muwana naye nga nabagamba nti ne Museveni senga atutwala yeeyo mu policy za Ibrahim Traore era mwamulabanga abwenkolako mu olukwano Museveni oyo ne mbagamba nti omwana oyo mumuwana essaawa eno naye oyo mwana kikolimo it is a curse to Africa engeri gyavuga mu Africa eyo ne bachalibe ne bafominga akabinja ka Sahel region omuzungu oba capitalist mubi nti ye agenda tunula eri omuntu abakola ekintu naye mukeera ku macha ne mmanya responsibilities ammwe ne mumanya lolo yammwe onaaswala era mirundi gyonna gyonna Museveni gyagadde okukwata ku constitution ya Uganda America ebadde evayo ne mugamba Holland Bungereza nevayo nga ne Lord Bellingham batukubako akalulu ku Uganda eyo ne bagamba nti bagenda balina okubeera mu kalulu ka 2026 okukakasa nti Uganda efuna free and fair election njagala mujjukire olutalo lwa Muhoozi Kayine Lugaba lwe yalimu ne ambassador wa America lwali lwaffe nga baagala okukyusa constitution bu president alondebwa mu parliament America ambassador n'avayo n'abagamba nedda baba njagala tujjukire olutalo olubadde wakati wa ambassador wa Germany ne Salimu Sali ne Andrew Mwenda lubadde lwa kuyimirira muki nga babuuza abantu bano lwaki human rights tezikola bano bali mu communism bano balaba bano era ensi zaabwe bawaga nnyo ne beewaana okitegera bakyusiza obuyinza tuvudde mu France ne bagigoba ne mbagamba mulinda akabi akagenda okujja mu policy zino ez'abajjunta gye bagenze olunaku olwaleero owa Mali yalangiridde n'agamba agenda kubeeranga mu kisanja kya myaka 5 naye agenda kiriniwalinga paka wali yagalira kitegeeza ki amaze okwerangirira ko life presidency agimaze okitegera kati temugenda mukuba ku kalulu kye kigenda okubaawo byonna byagenda okukola nga president mwina kuleeta mundu mu mulwanyise ekyo bayita communism Russia tenavayo condemninga kintu ekyesirise China esirise America France ne Bungereza tesobola denje nsonga kibagamba nti UN esirise naye njagala mujjuke ne we bayise teeka eryo United Nations avayo negamba sebo lineteeka liri against human rights yoyisiza era alisayininga kati kiri awo kifu okiga tebanakiteekana mu gazeti okigera ekintu ekyo naye ono yerangirideko n'agamba yagenda fuganga ebisanja agenda fuganga emyaka 5 naye ebisanja paka wali yagalira as many times as he wants ono we Mali then yo we Niger yabanize political parties zonna tekyali kumuvuganya owe Niger then wo Burkina Faso Ibrahim Traore ye yabagambye akalulu paka 2029 abakagala atandika okubirowoozaako kitegeeza ki nabagamba abantu bano otunuuliranga nnyo abantu abataano n'olaba yeekukusaawa waje yeekukusa kwani n'otegeera waje abaliidinga ezo ze policies ezikola ensi bano battle of the gun mundu yeekola yegenda okubajjako byonna ne bakoze byonna bigenda kusanawo nakugamba bano ba communist babeera bayizimba into dictatorship nti ye wova ku nsi ye odda ku ye waatali ensi teriiwo kyova olaba babeera bagenda buli kye bakoze kisaanawo okitegera
bamaze okwerangirira ko life presidency oli alangiride nti political parties tezidda mu zona zibanize ono omulala n'agamba Bisanja myaka 5 naye nga ajja kwesimba paka wayagalira waliyekerera awo osigere ekintu ekyo ali unlimited taliko term limit ekyo capitalist takikola. Russia ne China esirise olunaku olwaleero abantu b'e Niger abamali n'ababukina Faso bagenda kuyingirya akaseera akakazigizigi. Kino nakibagambira mu Uganda ne kugamba titulwane nnyo Ibrahim Traore yaleme kuyingira Uganda. Thank you very much. Otalo mwalulwana. Ne bagamba banna Uganda tuongera okwekalakaasa ba capitalist bano balina kye bajja okukolawo. Bakikozeewo era essaawa eno wetwogerera Museveni mwifo kyokkola ebyabano yali mu kufominga political parties zino zimerukawo nga butiko nemba era nabagambye nti ekyo kiri mu gwini yaffe nti Museveni tumubye ne tumujja mu communism ne tumuzayo mu capitalism. That is no siru trial lwa kukera ku machano oli abinyeebwa akakabinja kannaamu ako kali kaze kamazeeko akabinja ka BRICS kabadde kaze kamazeeko ne G77+1 kabadde kamazeeko ne pressure je mutaddewo nga mugenda ne mwekalakasize mu police makers bana Uganda tusobodde okuba Museveni ne tumuzaayo nti kati bano abali mu communism mbalaba basanyawo political parties bajjawo kalulu bajjawo Bisanja kwesimba paka kuwulira bubi fe waffe ono falo nabadde twefulyako w'ekitalo tumukubye ne tumuzaayo kitegere ekintu ekyo. So muna Uganda nabakugambye njagala at least mbabuuse mutegere policies zino entuufu. Togenda kuddamu kufuna stress ya Museveni, togenda kuddamu kugifuna kubanga nakugamba oyo Museveni is just a cockroach. Senga oba otuukiridde ba police makers ensonga bakina bagamba nti tosobola kufuga Uganda eyo nga tunafuna bazungu bano Bungereza, America ne France ba capitalist nga tunabaza mikono gyo tosobola. Yensonga lwaki ne Kisekedi yakoze ekintu kyonna kyasobola okukola n'abafuna. Ati mugenda kulaba wezaaka. Okitegere ekintu ekyo. Mugenda kulaba egwaka. So, bana Uganda mpozi n'ekirala nkyetaagayo ku ssente. Infinite class twetaaga 5-star certificate. 5-star certificate nange kye mugenda okunkolera buli omugenda muwaako kopi era muligamba nina ba followers emitwalo 8. Twetaaga 5-star certificate. Nabagaye n'emitwalo 9 buli mwajja kufuna kopi mukiriraga abaana n'abazzukulu. Titwaina infinite class ngesomesebwa Professor Shama eyatubikula amaaso netulaba the real politics ayina okubeera mu nsi the global politics. Kino ekintu kye mbasomesa si kya Uganda si kya Africa kya nsi yonna globally. Even generations to come zigenda kutambulira mu kintu kino. Government zivaako zijja ne zigenda naye policies zino zisigala ze zimu. Kati gwe muna Uganda wona amanstalinga ekintu kino notegera nti policies zino zisigala ze zimu. Teri kibuntu agenda kuddamu kuugula. Era ojja tunulanga butunuzi bwoti. Olabe omuntu ekintu kyakola omanye kyazzaako bino byonna nabibalabula ne mbibagamba wano wetulaga wano. Ne mbagamba nti awo mu Uganda wetukutte Museveni agenda kubowinga down tujja genda mu dialogue. Ate nga mbakakasa dialogue is loading. Ejja kubanga Museveni buli wetusembera bwetuti buli wetusembera Museveni ayongera kunafuwa buli wetusemberera akalwa ayongera kunafuwa kati alina okudduka yanguwe akole dialogue kubanga engenda ye ejja kubambi. Ate senga tumujjako nga tayingidde dialogue kuteekawo terms oba kusaba amnesty oyo omwami oyo ajja kumaliriza nga Gaddafi ne family ye. Kakati okupreventing ekyo ataddewo political parties zino okusobola okusika dialogue. Era abagamba His Excellency Kyagulanyi ajje mu dialogue simanya akole ki alina okujja mu iPod ebintu. Museveni agala terms. Kwa Museveni amanyi ba capitalist police yabwe tebagizanyiramu. Capitalist police yabwe togizanyiramu senga omuntu asituka. Ye capitalist agamanza okufirwa interest zange gwe nkujjawo. Ye Russia agamba survival for the fittest. Wakati bano nga bajjewo Ebisanja bajjewo political parties n'oli agamba paka kuwulira bubi Traore. Russia esirise bweti. Togenda kulaba dozi yonna kuva mu UN kubanga abakulira police eno be yawe bagita nani interference police tebitukwatako. Ne capitalist ye akugamba senga abantu banaabuuka ne bajje eno ne batandika okundabisa nja kuno nako we bagamba kyovala Museveni ono abadde alwana nnyo police eno abenga akolaki ng'agivaamu ye ne Kagame awo naona mu East Africa nga bagala givaamu kubanga yo it is a direct intervention. Nete banaso wetumutaddeko ekibuli tumugamba baba tetujja givaamu eno gye twagala democracy na human rights. Yeso kalaki kati omulaba azunga emyaka gy'obukadde egyo emyaka gya Museveni egyo teginoonya kalulu naye omulaba azunga ne mukyala we lwaki
tumusibye ekigundi mu poliisi tetutavivaamu naye yaba